Avudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo, omuwala owa NUP Tracy eyawambibwa ate embeera yeyongedde okutabuka mu tokya Chambers gyali. Ate ye Bobi wa Nkyaddaaki avuddeyo ku nsonga y'omukulu amanyiddwa nga Justice Esther essaawa zino gwe batadde ku nninga olw'okuba ebyo ebyaliwo mu petition emabegako yadde babibikkiriza okuteekawo embeera nti si kyekikulu ekigenda mu maso. Ate ye omukulu Kagabo yeyongedde okwewunyisa bannayuganda bwe yavuddeyo ne yeetondera speaker ate n'agamba omusimbi ogw'obukaddaana gwe yali akomezzaawo ab'ekibiina kya NUP be bamuteeka ku pressure ate era be baagumuwa so si speaker. Tubaniriza nnyo ku mukutu ogwa PROJOURN Media era nga twewayo okuba nga tukuwa amawulire ageetooloola eggwanga erya Uganda era nga tubagamba Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli mu subscribing mwe abatannaba. Yes, mawulire gaffe ge tutandika nago olunaku olwaleero ge gw'omukulu amanyiddwa nga Kagabo. Omukulu ono ffenna atumanyi bingi ebibadde bigendera ddala mu maaso mu ggwanga erya Uganda ku bulamu bwe. Era ng'ate omubaka ono amanyiddwa nga Kagabo olunaku olw'eggulo Kyaddaaki yavuddeyo n'awuniikiriza eggwanga bwe yeesimbye mu lujjudde lw'ababaka mu Parliament ate n'ayogera kati nti nga bwe yagamba nti speaker yali amuwadde kavu wa bukadde 40 n'avaayo n'agamba nti tebyali bituufu mbu yali mu kabadi. Era Kagabo yeetondedde speaker Anita Among olw'okumwonoonera erinnya n'okumujweteekako ebigambo ebinene ng'ebyo. Era nga gye buvuddeko ffenna tumanyi nti omukulu ono Dr. Twaha Kagabo yali abutaabutana naye ne kavu w'omusimbi ow'obukadde 40 ze yali alumiriza nti zaali zimumazeeko emirembe. Era nga mu mbeera eno omukulu ono yagamba nti sente zino yali yazijja wa speaker Anita Among. Naye olunaku olw'eggulo nga yeetonda yavuddeyo n'agamba nti sente zino teyazijja wa speaker ne wabula ab'ekibiina ekya NUP be bamuteeka ko embeera eya sente zino kwe kutandika napanga nafuna sente ezo nazitwala ateekewo embeera nti speaker yali amusasudde. Kwegamba agezaako okwonoonera ekibiina ekya NUP erinnya ng'agezaako okwegula saidi zeeri. Naye ffe tukimanyi bino byonna biyina gye bimala ne bikomekerera. Naye ffe tulinze tulabe wa gye binaggwera ku nsonga eyo. Ate mawulire gaffe amalala, omukulu Bobi Wine mu bukambwe obw'ekitalo Kyaddaaki era yavuddeyo n'abagamba nti byonna ebigenda maaso ku mukyalo oyo amanyiddwa nga Esther Kisaakye. Tujjukira omukyalo ono ye yali ku petition oba eya Bobi Wine ye n'agezaako okukkiriza obubaka bwa Bobi Wine bwe yali asubmittings okuteekawo embeera nti General Museveni yali abbye akalulu. Era mu kuteekawo eyo embeera bangi bamuwakanya omwali owinye dolo ne bagezaako blockinga omukyalo oyo obutateekawo petition ye obutateekawo mbeera ekintu ekyatabula bannayuganda ne beebuuza ate judicial system ng'ate nayo erimu ebituli yitirivu. Omukyalo ono ate yo government yatandise okubanga nemuteekako embeera oluvannyuma lw'okuba nti ate bamusazeeko omusaala batandise okumunyigiriza bagezeeko kubanga bamufrustratinga. Ekintu Bobi Wine kyeyavuddeyo n'agamba nti byonna bye bagezaako okwogerako n'omukyala bonna obukwakulizo bwe bamuteekako si nti babimuteekako ssaawa zino naye embeera gye bagezaako okussaawo y'okuba nti omukyalo ono yagaana okukkiriziganya nabo ku ebyo gye baali baagala olw'ensonga nti omukyalo ono yali akkiriza nti Bobi Wine ye nga ye tugezeeko kubanga tuwulira embeera oba petition ye gye yali aleese n'agezaako okuba nti n'omukyalo ono yagezaako anateekawo embeera n'alagira ddala nti Bobi Wine obubaka bwe yali aleese bwali butuufu naye ate abakulu muli mu Supreme Court baateekawo embeera ne bamusuffocating omukyalo ono nga obubaka bwe tayina kubanga abupresentinga mu maaso g'abantu. Ekintu kino kyamuleetera obuzibu era nga n'essaawa zino embeera yonna gy'ayitamu omukyalo ono Esther Kisaakye mbeera yakuba nti yali avuddeyo alage nsi nti Bobi Wine ebyaddala bye yali aleese se mu kooti oba mu Supreme Court ebyali bituufu okulagira ddala nti Tibuhabura yali abbye akalulu. Mawulire mangi ageetooloola eggwanga erya Uganda
Na ye ateera n'omukyala amanyiddwa nga Tracy, omukyala oyo embeera esaawa zino gy'alimu si nnungi. Omukyala ono eyawambibwa oluvannyuma lw'okuba nti ate kigambibwa okuba nti omukyala ono yavaayo n'aserebureetinga okufa kw'omukulu jeno Elly Tumwine. Ate ebipya ebyazuuse biraga nti omukyala ono ate yalina oluganda ku Elly Tumwine, eyali distant relative ku mukulu jeno Elly Tumwine. Naye olw'ebikolwa ebyali bigenda maaso ku mukulu, omukyala ono naye yasanyukira ddala ng'avudde mu bulamu obw'enseene. Era drone azaamukima ne zimutwala mu bifo essaawa zino buli omu gy'atamanyi gy'ali, era nga kigambibwa okuba nti arepingibwa omukyala ono. Bagamba abamu nti bamutocharinga, embeera gy'alimu ombi nnyo, omusayi gumuva buli wamu. Abamu bagezaako kubanga banoonya ebifo mwali naye mwattu tebannaba kubanga bamuzuula. Kale ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga, era subscribinga.